olwaleero liweredde ddala ddala emyaka etaano bukyanga Pulezidenti Museveni yalekulira obukulembeze bw'eggwanga Uganda. Ono nga bw'eri enjogera ennaku zino yakalakata bannayuganda okumala emyaka ana nga tewali yeenyeenyezza. Museveni yafuga eggwanga lyattu Uganda yaliko ng'ataganjudde kumpi ogenda okufundikira nga lifuuse ng'akaddeyo akoze ebintu. Wabula Uganda yagifuulira ddala eky'obusika. Yatuleetera mutabani we Muhoozi naye atukulembera. I can't accept that. Ono olw'efuga bbi, efubitizi, ejjoogo n'okulengeza ng'abantu yafugira ddala eggwanga okumala emyezi ebiri gyokka n'amaamulwa ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga lino. Wabula nga Mukama bw'atali ya nguzi yatuleetera omubaka okuva mu ggulu ng'ono ye Robert Kyagulanyi Ssentamu. Eggwanga alikulembedde ddala bulungi era nga we twogerera omuti gwa sabbuuni gugulira ddala siringi 10, eccupa y'amafuta ya siringi 6 kusa n'akabiriiti. Sukaali obadde omwerabidde. Sukaali kiro ya siringi 75.